Munange byensi bizibu bw'osala ogenda mu media oba mwetegefu okusinkana ebigambo byonna ebigenda okuba nga bikwogerwako, abamu boogera ebituufu, abamu ate ne babeera nga balimba. Waliwo omukyala avuddeyo amanyikiddwa nga Aggy Baby yagenze ku Twitter handles ze n'akuba omuvubuka akola ku TV NBS akola program emanyikiddwa nga After 5 era ng'akola yatandikawo ne show emanyikiddwa nga Purple Party, CEO owa Brands Purple Party, Brands Purple omukulu Douglas Lwanga. Bambi ekiwala kino kivuddeyo ne kigamba nti Douglas Lwanga yali akisaba ebisoobooza byakyo. Deru yalimu omulimu. Douglas Lwanga n'agamba sooka ompereze ku bintu byondabeko ntegeeza ebya wansi. Omwana yagenze ku Twitter handles ze n'agamba nti munange okumanya obulamu si bwangu, life is hard. I remember the day I messaged Douglas Lwanga on these streets in the first phase of lockdown, asking him if he knew anyone that needed a worker. I told him I could do anything, and the nigga asked me to send him my nudes. I was so frustrated and I just deleted the chat. Aggy bwati basobodde okuba nga asindika mu Twitter handles ze. N'agamba nti munnange nali ndi awo nga yalaze ntwala tuli mu biseera bya lockdown eri yasooka yali Kaali Museveni gye yaintroduce nga nagimanyiira. N'agamba nali ndo ne ngamba wayi kangende nyingireko muki ku akaunti ya mwana mulenzi Douglas Lwanga. Ne mugamba munnange olina okumutwetaaga yakalimu asobole okuba nga nnyamba neetaasetaaseko neeyiye. Omwana muwala agamba nti Douglas yamugamba ekintu kimu, bw'oba yagala nsooke nkuwa omulimu ky'oba okola kiri kimu, sooka ompereze ku bisoobooza byo mu bifaananyi nsooke ndabeko ebigenda mu maaso. Omwana agamba nti yali so disappointed, yali so frustrated n'ekigambo Douglas kye yamugamba, era n'amaliriza ng'ekikwatagana ne byali amusabye nga n'emboozi ekomyawo buli kimu nekisobola okuba nga kiggwerera. Omwana omuwala ono ye Aggy Atwine. Yeeyita Aggy Baby, wali ku mukutu gwa Twitter handle bwatyo basobodde okuba nga afumita Douglas Lwanga amafumu. Era agamba nti oluvannyuma yayambibwa sengaawe yasobola okuba nga amufunira akalimu n'amutaasa ku livubuka lino erya Douglas Lwanga erikolera ku NBS. Agamba nti munnange byensi bizibu, yabadde agenza okuba nga akubiriza abaana ab'obuwala bonna ng'abagamba nti munnange mubeere beegendeza n'abasajja bwe mulaba si baganda bammwe, mubalaba ku TV okwo okutambula n'okubeera baakabi naye mu kusabiriza ebintu tebamanyiyo omulala. Era bw'ati agamba nti munnange yayisibwa bubi nnyo ku ekyo kikolwa Douglas Lwanga kye yakola, era yali so disappointed nti nkusaba nti omulimu n'onsaba nude pictures zange. Annange ebyensi bizibu. Douglas Lwanga omanyi nti musajja wa ku face nnyo, ye yeebererawo ng'akwata akafaliso ke n'asirika n'alaaza, tasobodde kuba nga abako kyanukula kuba ensonga zino ezimu bw'oziwa obudde ogenda okumaliza nga munnange osembe nakyo. So Douglas asazeewo asirike ensonga agende mu maaso n'okuba ng'alabako ndabe ng'atazitegeddeko nti gye ziri. Guno si gwe gusoose, bangi abaana b'obuwala babeereyo ne bajja ne bakyuzinga abasajja bano bakola ku zi TV ne ku zi radio, oba ne bakyuzinga bano yota ba celebrities ku ebyo ebya bigenda mu maaso bameesinzeemu sometimes. Munnange olusi si birungi, naye ka tetusobola kusatifyinga bigambo by'ono tomanya ayinza okuba muwendula gy'anoonera Douglas erinnya oba bituufu, naye bwatyo basobola okugenda ku social media handle n'asobola okuba ng'agamba nti munnange Douglas yamusaba nude pictures amufunira omulimu. Nze Wasio Manuel.